Ngomwaka guggwako ye omukulu Bobi Wine avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'ayambalira bakozi banne mu kibiina ekya Nubu ku nsonga ey'okubanga mulimu ensolima ezikola n'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate ne bavaayo ne befuula nti bakolera ekibiina kya Nubu. Bobi Wine ebigambo bino yabyogeredde ate wali nga bagezaako okujjukira omugenzi Frank Senteza webabadde mu Thanksgiving y'omugenzi oyo Frank Senteza ffenna gwe tujjukira ate yatomerwa emmotoka ey'amagye n'abanga yafiirawo wali ku round about ye Busega. So mu mbeera eyo Bobi Wine ne ba Nub officials kwatadde n'abakulembeze ab'enjawulo mu kibiina kino ekya Nub yavuddeyo n'agamba nti waliwo ababaka baffe abagufudde omuze okubanga bakola ne NRM government. Nagamba abasinga bakozesa platform yaffe okubanga bafuna ebyo bye baagala okuva mu NRM government era ne batandika okubuzaabuza abantu nti bali kitundu ku ffe. So omukulu ono Bobi Wine yabagambye ebyo nambikole naye mukimanye yenna gwe tunafuna ko obukakafu obuwererako ddala tugenda kuba tumusazaamu ombagirawo kubanga ffe tukolera bantu so tetukolera kibiina kiri mu buyinza. Y'omukulu Bobi Wine ku PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo.